Ttiimu ezineetaba mu mpaka z'omwaka guno zaakutandika okutuuka olunaku lwenkya, nga ne ku mulundi guno amasomero g'enjawulo gazze gawera okusuuza Jinja SS ekikopo. Nga mu mpaka eziyise, abazannyi baakufuna omukisa okuzannyirako mu bisawe ebiyoyote nga eky'Kyambogo ne Lugogo, ewasuubirwa okutegekerwa empaka eziri ku mutindo gw'ensi yonna. Suubira nti zijja kuba za mutindo gwa waggulu okusingako eza last year. Gana amasomero agagenda okwetaba mu finals gego agazze nga gegasinze mu regional competitions zaabwe. Abadde ayogerako ne WBS omukungu wa UCA Justin Lijalinja agambye nti empaka z'omwaka kuno zisuubirwa okubaamu ebbugumu olw'amasomero agagenda okuzeetabamu. Asiimye kampuni ya Pepsi olw'omutima omugabi gw'ebalaze gwevuddeyo nessa ensimbi mu mpaka zino ezigenda okuyamba okulondera mu ttiimu y'abazannyi ya Anna 19 y'abawala. Ngaffe ng'ekibiina ekifuga cricket tuba tusuubira tujja kuba tusobola okulondamu abawala abanaaba basinze mu bannaabwe mu standard okulaba nga tuba training kubanga tukozesa mu ttiimu za under 15, under 17, under 19 n'eyabakulu. Frank Serugo, WSTV, Lugogo.